okuweereza buno obubaka regime ya Museveni. General Museveni and your regime, you've tried so much to turn us into beasts. You've tried so much to provoke us. We are proud that we've resisted going the nasty way. While the NUP is a moral group, while the NUP is a non-violent group, we have said it many times that there will come a time when we can no longer hold on to the young people of Uganda who want to free themselves by any means necessary. Yes. So it is in your best interest to read the times and read them right. There's so many people that have shielded you from reality. They probably misinform you, or you lie deliberately. But I'm here telling you on behalf of my great-grandparents and on behalf of my posterity, on behalf of those that are living and those that you've killed, that you cannot kill all of us. And you should know that our lives don't stop with us being alive. That's why you keep being shocked. There's yet another radical coming up. You keep radicalizing us because we are products of your oppression. It is not too late for you to stop. It is not too late for you to change. We don't want to mess up this country, but this country will be messed if you continue being messed. We love our country. We want the best for our country. And I know you and your lieutenants are listening. We don't fear you. You have failed to break us. You will never break us. We are indigenous people, and we are talking to you as indigenous people. We have every right to belong here. We have every right to enjoy the laws of this country, and the laws of this country protect us and give us a right to politically participate. Don't try to test the times. You cannot stop this. It is not too late for you to do the right thing, for you to respect your age, for you to have a good legacy. So we say this to go on record. While we are non-violent, you are every day poking violence from unknown people. We only have a few of them under our leadership, but there are so many young people in Uganda that want change, and they will get change with or without your clearance. Finally, we want to demand for the release of all our friends that have been arrested. Those that are missing, we want them, and we want them alive. We continue to demand for the freedom of our brothers, Machete, who is in prison, Sheriff Karanzi, and many others. We want them, and we want them now. Erimwe nabana Uganda temulekerawo, temutya, tetusobole kyabadde kawempe nga bona amaje gonna n'agejinya n'agawa bonna ababi ba Museveni babadde kawempe bazzeeyo bonna ng'obusima ebbumba. Kakati bwe tubagabanyamu, abamu ne bagenda e Kawempe, abamu ne bagenda mu Kampala Central, abalala ne bagenda e Makindi, abalala ne bagenda kyogamba bayinza otusobola nga uniform tuzigyemu ne tuziteeka ebbali ne tukola kye tulina okukola. Njagala okusinziira wano basaba mugende mutandike okwekolamu omulimu, muzimbe eggaali mu buli constituency mwe ba MP mu abakulembeze. Muzimbe eggaali nga za kuteekawo resistance, tekimenya mateeka. Kye twabakoze e Kawempe njagala tukibakole e Makindye, tukibakole e Ssaabagabo, tukibakole mu Central, tukibakole e Busoga, tukibakole e Mbale, tukibakole e Gomba, tukibakole mu Uganda yonna ate nga kisoboka. So mukitandike kubanga bye tulimu bya ddala. Njagala buli omu tumutendule, nze mundekere namukadde. Museveni akoye akaddiye, njagala tumuwe stress oba pressure. Si atuzaala, si ffe tumuzaala. Tumubuze emirembe, tumumaleko emirembe. N'abo abadongo be bonna babeera nabo.
Mwababeereyo mweyo constituency Nabbanja gye yesimba mutandikireewo okuzimba eggaali. Mwababeera ono mukazi waawo ono Misa Kabandu omuswa wawano Kampala Central kati mutandike. Twagala mukyajinge abantu baffe. Gwabadde n'okubuusabuusa okirabye ntukisobola. Okirabye ntukisoboka. Twagala in every position abantu mbanyonyole, abantu bakitegeere. Ate nammwe mwesowoleyo mwesimbeyo buli awali omugwagwa wa Museveni mwesimbewo. Twagala kwera Museveni n'obukyafu bwe bwonna agende nabwo. That is our mission. There is no other mission. Twatandikidde Kawempe twasimbudde sebo webale tuwa mukisa. Tugenda tambula na mukisa gwogwo tumaleyo tuwangule eggwanga lyonna. Sebo nga nkuyozayoza nzikiriza ne bino ebigambo mbi. Abasirusiru njagala bategeeza si mwe musoose fe ababasinga ku myaka tubadde babyesite. Tulabye bana abasajja, tulabye be bakozesa. Ekyennaku temusoma byafaayo ate muli bato temulabye byafaayo. Kumani agenda okubanda okusinga Sobbi? Kumani agenda okubanda okusinga Zebula? Kumani lwaki mbonabona naabo? Naye kandi babulire bino. Abo abantu ababakozesa bwe bamala bakozesa bagenda either basaanyaawo nga tebagala kuuma bujulizi oba bakozese mmwe kennyini okubateekayo. Naye temuyiga. Ate ekyo tekimala. Mmwe sengaawo maamawo taatawo ne famire yo tegenda kubeera nawa SFC oba wajja ati abakuuma buli nnaku. Ababakuuma be bantu ba bulijjo. Mulowooza abantu be mukolako ebikolobero bo bagenda bakola batya nga bafunye tayimu yaabwe. Nabagambye Kawempe nti ezidroni n'eziki zonna akalulu naggwa bajja zivuga batambule bagende. Batambudde bakyali eyo. Bwabadde omugwa omulebesa abadde atambula n'abaana abo abasirikale ngamba genda wali mu gete eri kwata gondi ne gondi genda wali bakyali eyo. How long are you going to be used like idiots? Tebabaagala. Abaana amala okukozesa nga bekozeseza sipapa nga basuula eri naye temuyiga. N'olw'ensonga eyo abantu bemuwangaliramu bo bagenda bayigiriza essomo mwe bwe muba temuyiga. Abantu tebagenda kukkiriza kutulugunyizibwa. Tawa abadde wano n'ekyogerako ate nzikiriziganya naye. Ntwala obudde bungi nnyo ne bakulembeze bannange okukakkanya bano abaana. Sometimes nembulwa n'ebigambo kuba akomawo bamumenye bamukoze eki bamukubye olubale kati okozesa bigambo kyo mukakkanya. Ekiseera kigenda kutuuka bano abaana babanone mmwe. Kigenda kutuuka bagenda balya. Ate abo bennyini ababeetolodde babamanyi nga bwe mubamanyi. Mwe mulina okutwala obudde ne munoonya oyo yaani abeerabwa bo babamanyi kuba mwe mujja ssente zaabwe mwe mubabonyabonya mwe mubasiba. I want you to know that.